Amannya gange bampita Shakulu, nsangibwa wano ku Nail Studio, Nansana ku Kinnabweru. Ngenda kuyigiriza engeri gye tudizayiningamu enjala z'abakyala. Dizayini ezisookebwako mu kutona enjala tukozesa ebintu eby'enjawulo okugeza nga amayinja gaffe gano, ne tubeerayo ne kakkala kaffe oba kayite cutex, naye ku mulundi guno tugenda kukozesa nail sticker oba obupapula bwe tuteeka ku njala okwongera okunyiriza enjala, nga tugenda kukozesa sticker zaffe zino oba obupapula bwaffe buno bubeera bungi nga woobulaba kuno, naye gwe olondamu k'owulirako k'oyagala oba akakulabikiddeewo bulungi, oyuzaako k'oyagala, dizayini yonna yonna gy'oyagala, n'okakwata n'okayuzaako bulungi, n'ofuna otuzzi tw'otutini nnyo n'okateekamu. Lwaki tukateekamu gano amazzi? Katwanguyira okwanguwa okuvaako mangu kubanga nga woobulaba buli ku kipapula. Naye kati wetubuteekako ku mazzi tuggyirako ddala akamuli kaffe ne mutalaba ekyo ekipapula kya white ekiriko, tuggyamu kamuli kwokka ne tukakwata ne tukaggyako bulungi ku kipapula ng'era woolaba wendi mu kkola, ne tukatuuza ku lwala lwaffe mpola mpola. Naye obumuli buno tosobola buteeka ku njala zonna zonna kubanga kiba kigenda kulabika nga kingi nnyo nnyo nnyo, ate nga mu njala okulabisa ekintu ky'obulungi tolina kisussa nnyo nnyo nnyo. Kati nga woolaba ffe twalonzeeyo enjala zaffe 2 ne tusalawo tuziteekeko busitiika bwaffe oba obupapula bwaffe buno twongere okunyiriza olwala lwa client lulabike bulungi, lunekaanekane bulungi. Bw'omala oteekako obusitiika bwaffe, bunail sticker bwaffe oba obupapula bwaffe, okwata colourless cutex n'oyongera okunyiriza olwala ne lwongera okumasaamasa obulungi nga woolaba we tuli mu kikola wano. Colourless cutex ono gwe tuli mu kusiiga ayamba olwala obutakulubuka mangu, olwala mbu n'owoba oyozezza ffe abakyala twoza, naye era olaba mbu n'oba oyozezza nga bakutaddeko ka colourless ko, olwala lulwawo okuvaako, kala eyo langi gye tusiigako erwawo okuvaako, temala gavaako olwako ka colourless cutex gye tuba tusiizeeko. Ekiddako tugenda kukwata enjala zaffe tuzirongooseeko colourless cutex abeera agenze mabbali kubanga tetusobola mulekayo, ayinza okulabika obubi ku njala za kasitoma waffe oba ku mubiri gwe nnyini aba agenzeeko kwe tuba tetwagala ate agendeko. So tulina okumulongoosaako mpola mpola okakasa nti mbu tokoona ku langi yo gye wasiize. Mu kapamba ke tukozesa mulimu nail remover, ko osiimuula mpola mpola, weegendereza ng'osiimuula. Ebintu bino si bizibu nnyo ng'era we mubiraba, tetukozesa bintu bingi, kati nga pamba mwangu nnyo wakugula wa layisi. Kati nga woolaba enjala zaffe zivuddeyo bulungi, tumaze ozidizayininga zinekaanekanye ng'ate tukozesa sitiika. Tetukozesezza bintu bingi nnyo ng'era woolaba, tukozesezza ebintu bitini nnyo, tukozesezza busitiika 2, tetukisussizza nnyo nnyo. Nawaaba mugole ng'ayinayo okukyala, kano kaba kamukolera, kantu nga kali simple, tetukisussa nnyo nnyo nnyo. Ng'era we mulaba obwala bwaffe buvuddeyo nga bulungi, ng'era we mulaba tukozesezza sitiika zaffe, obupapula bwaffe twabutaddeko mu mazzi, byonna byonna mwabirabye. Tukozesezza nail colourless waffe naye n'ayongera okunyiriza ekintu kyaffe. Kwegamba enjala za kasitoma n'agenda
ng'asiimye, nga n'omuntu waffe atandika kawo ka bizinesi ka katinitini kino kye tukoze olwaleero naye asobola okukikola n'afuna ssente ze bulungi.